mulimuna abasira abali emmere emisana mulimuono kwe mugoberere nnyo omuyimbi wammwe nabadde ndyoko ku social media atambuza atambuza ndabeddaawo etambudde etya ne mugwako ngali awo bamukosheninga simanya big size kabula ngana big size big size ngali awo agamba nze sisiiba omanyini wenaguli wensiiba zigenda ewere sawa munana ng'omusujja gunkwata ani gwomulira kati kyawo sigaza kati kyawo kati kyawo musigaze oyina ekisoniswa ekirika omanyi oyina ba followers leno dda mu public kamera ziri awo mutosiiba ogenda oli mukugoba kabulu wewanira mu bantu ti notosiiba n'abatali basiraamu ne bagwalo ne bamwatakinga lwaki tosirikako ye gwokwagala likes zinatutta omanyi oyina obuzibu naye tosobola nakuwa protectinga allah akulisse kyekikutto ekikwanisa mu lujjudde olyemisana notuuka nojjayo ne zikamera nti tosiiba wewaana mulama mwani gwe yali badde akaaba nti allah kikino kyongezeseza nakyo ne lama mwani wezisobola kusiiba oli mukwewaana nti tosiiba n'abavubuka bangi obasanga batemesezza ebikomaano nti bakola emirimu gy'amaani owanseka omanyi omanyi nebifuuka omanyi gwe manya naye leero oli mukulya ete ogenda kubeera mubiggo toyina kisonyiyisa oli mukulya oli mukulya kyere alina ekisonyiyisa atuula ku kamera yeewaana bajjajjaffe tebaasiibanga naye titwabalabako nga balya balyanga naffe eddaaku naye emisana nga bebbirira ne beekweka ne balya litaadhimu shahru ramadan kama wa ramadan ekitiibwa tulwaleero oli neyeeteeka neyeteekako kamera ali mukulya mu ramadan omanyi munasoni babaswahaba salaamu aleikum ndi mukulya nze nalwala arusa kamulangana arusa ani akambye mweyanike tusobola nakwo ku risipekiti ku ramadan n'abaana ba bali mumyaka 18 bategeere nti dadiye teyasiibanga abantu bangi nga basajja bakulu nga tebasiiba naye nga wallahi tosobola kumanya nti tebasiiba owangaana naye n'obuzoba haji oba eddagala alimira atya era asiibulukuka nammwe naye ng'asiibulukukira mu maziga n'alya nammwe ddaaku tayagala kubamalamu maanyi tayagala kumalamu kitiibwa kya ramadaani twabensangi olwaleero byonna tubikola kyere tubikolera mu kamera twagala facebook likes twagala tiktok likes fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wadhikrillahi taala n'okujjukira allah subhanahu wataala wassalaati ala nabiyi wassadaka ekyo kyonna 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 mirimu mirungi gyetulina okweteekateeka nakyo wano mu mwezi omutukufu ogwa ramadaani tubeere nga tusinkana allah subhanahu wataala tubeere nga atusiimye tumusingane nga atuwa bulijja n'ayaffe nabwekyo kyommaliriza adilla ziri wano mpitirivu sisobola zimalayo ku nsonga ezo naye awulidde awulidde ayagala akkiriza faman shaa falyumin ayagala akkiriza faman shaa falyakfur nabwagaje gaana ze sikulinaako buzibu kaguliyo mwogenda okuyingira ze simugenda okuyingira ze baziika waffe kigoloba ewaffe erinzaakulira abakubi b'amataali ekikoloobaawo wevanga mujjanga ne muziika genda bwomu mukinya naye naawe owenkowe tukuteekayo woogwa naawe owemasaka bakutwala omu kakati oba okkiriza kkiriza oba ogaanagaana imbagambye ettumeene ey'olwaleero nasabe mukama wange imaamu ne mugamba nyamba twetaaga qurani tetulina nsonga yonna we tugenda kutaasa umma ya musiraamu olwaleero tulwana na bisiyaga naye mumanyi puroguramu y'ensiyaga yatandika myaka emege emabega batandika na kuzimba masomero malungi ne babatandika okugajjako abaana nga bugamba babayambye kati abaana bammwe bamaze okwadaptinga ensiyaga bisaasaanye neomubirwanisa tetukyasobola bizaayo illa birahma rabbi okujjako olw'okusasira kwa allah naye nga puroguramu erudde bagiteekateeka naffe olwaleero wetutateeketeeke baana abo bali mu byalo wetutaafe ku baana abo kubakulira ejyabye ebizubye tugenda osanga mu musiri mu umma kakati omutwalo weguba gugulemu okugula qurani natusobola kugula qurani yo naye amaamawo naye ataatawo mitwalo esatu kale ogatteko eyamukyalawo mitwalo ena ogatteko neyafamireyo mitwalo etaano nga tosobola kugiwaayo lillahi azza wajalla nga n'omusobozi obulina buli omwamanye ekiri mu waleti ye
omanyi sente zose nazo wano, omanyi ezili ku account mu banka, omanyi ezili ku simu ku mobile, omanyi byonna obimanyi nga tosobola zikwatako zekugamba nti olunaku luli ogenda kugamba law kunna nasmaa senga nali mpulira nga nina amatu agawulira omulungi ebigambo ebyantegeezebwa law kunna nasmaa au naqiru obanga ntegeera bulungi amagezi gange ne gasoboomo ku byemugwa bulidde لا كنا من أصحاب السعير سالما تبابيرا مولينو جاهد نمبر مولينو مولينو والسعير جواري بدنبو كبانبو بمولين ده سنتو وزيرينا ومسوزو مولينا نيو يانغارا تمالي